Sheikh Uthaymin rahimahullahu ta'ala yagamba nti Imam Nawawi Allah musasire senga yatuletedde aya zonna kyandibadde kirungi kyandibadde kinyuma nazijja waggulu natuka ku aya eno natulaga aya zino walaqad khalaqna al-insana Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti ye yatonda ki yatonda omuntu bwatonda omuntu Allah subhanahu wa ta'ala ekyo ffenna tukimanyi bulungi nti omutonzi waffe ye Allah ffenna yatutonda walkhaliqu ya'lam man khalaq omutonzi aba amanyi bulungi nnyo kyeyatonda aba akimanyi bulungi nga bwatugamba nti ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir loza tamanyi eyatonda tamanyi gwe yatonda nabekityo Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam bi ahwalina amanye embeera zaffe amanye enniya zaffe amanye ebyomumaaso gaffe amanye buli kyonna ekitukwatako kyonna buli kimu akola ki yensonga lwaki agaye nti wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsu nebikutawanya munda muggwe tubimanyi nebyolowoozaako tubimanyi byolowooza obulowooza munda tukola ki fenna tutudde wano ne Allah fenna amanyi fenna byetulowooza fenna byetulowooza abimanyi Allah subhanahu wa ta'ala wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsu byonyumya emboozi hadithu nafsi Allah akola ki agimanyi ojja nosanga omuntu nga atudde awo naye nga ali mu mboozi namala agikunyumiza ga subhanallah Allah yatonda omuntu kakati Allah akugamba nti byonna byonyumya tuba tubimanyi naye tetukuvunaana birimu byonyumya tetukuvunaana olubereberye yali abivunaana byolowoozaako nga akuvunaanirawo umutima gwo emboozi gyonyumya olwaleero luno nalikoze kino nenkola kino nenkola kiri mu mutima gwo yali avunaana naye yamala nakola ki nakijjawo Allah subhanahu wa ta'ala kati Allah amanyi byolowooza mu mutima gwo nga tonnayogera ya'lamuhu Allah qabla an tatakallam walakin hal yu'akhidhuka bihi akuvunaana ekyo naam aina wakuvunaanira di bwebanga efuuse enzikiriza mu mutima gwo kubanga enzikirizayo tevaayo kasiteefuuka nzikiriza nga nfu ekyaba agenda kukola ki ekyaba ajja kuvunaana Allah subhanahu wa ta'ala naye bwobanga kirala kyonna kyolowoozezaako ekyo Allah takuvunaana olw'ensonga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaa nti inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha Allah yasonyiwa abantu ba umma yange emboozi gye banyumiza muki mu mitima gyabwe ma lam ta'mal ebbanga ly'omala nga totadde mu nkola au tatakallam oba kwogera bw'osa mu nkola n'okola awo batandika okuvunaana bw'okyogera batandika okuvunaana mathalan singa omuntu alowooza